Margaret na Jemba Chibuka ya umoze duwa kusumi olio kristaya ya Gayaza Junior School. Liyamaze miaka abiri mwebili. Ngakula ngo mkulu waalyo. Unasikize duwa sala tebukula Kizito. Abadde akulira ebyenjigiriza. Nebitukidwa kusumi olio no mlo chiko lweta biduwa mabantu abenja ulo. Omubadde atwala ebyenjigiriza mdisikiti wa kiso. Nembula vizibu na mirembe. Omyuka wa muwandisi ebyenjigiriza mbula vizibu na mirembe. Reverend Kaoni Moses Banja. Asimi ya mirimu na jemba jako lede sumi olino. Ilana atekeza ntebukulu alonde dua. Mamuni na mwesubi. Mkakasa. Ngalina vingi vya mwigideko. Mkakasa. Ngajia kusobola okutwala obukulembeze buno mu maaso. Atera nobu wangu zibulavike. Yete bukulu asubiza. Okwongera okunyweza ebyensoma. Nina okulaba nti ebyensoma tubinywereza ddala okuva webiri n'okubyongerako maaso. Atenda jemba kubiriza mudide mbigere. Okubeera omuyiiya ayina okukwata obulungi abazadde. Kiba kikulu nnyo okubayiga ne basomesa bannaffe okulaba nti nno nabo tubatwala bulungi. Kufu baby njigiriza kulila polisi ya biduka mu district ya mkono Moses Sonko. Alabude wa deliver wafu gendima mwifevi limu wa masomero. Na awaline moto kenkade ngayi watakenda kukizu wa kulugudo. Maruse mbele na kwenkulu. Baino kendeza speedy ezo. Noku kubedo mpani. Kwanga mwabele somero wali waka pani. Akala ganti wali somero mwaba na wasala. So na wechito speedy ino kendeza. Noku respective mpani mwifevi. Okulabula kuna akoledde okusumira Seeta Junior and Kindergarten ya Mbalala mu district ya Mukono wabadde omuganyo omukulu ng'abayizi bajjukira bannaabwe abazze nga bafiira mu bubenje mu bifo eby'enjawulo okwetoloola eggwanga. Yenyamidu olw'abazadde abatakoze kimala okukuuma abaana. Balina okukwafaayo omwana w'omukwerekera mukwate ku mukono musale naye ne tugamba tomulekaawo ye yeesaze olw'ensonga nti abavuzi b'ekimama abavugira ku mabbali n'okuyisa ebitalina kuyisiza emmotoka gye musangira naye mutobera. Omukolo gwe gumba sibuliddeko abayizi bannassale abagenze mu primary nga ne basaze keeki n'okuweebwa amabaluwa. Babula tebeesigwa nga ye mukulu w'essomero eryo annyonnyodde ku mulamwa gwe batambuliddeko ogw'okulwanyisa obubenje. Bayigiriza oba bafune nga gye beetangiramu accidents n'okuyigiriza abalala tulabe nga banyeutukendeera ddala. Ate Reverend Father Cornelius Sempala alabudde abayizi abatikkirwa okwewala enkola eyakagwirawo nga bakulembeza ssente. Abyogeredde mu kusabira abayizi 68 abatikkiddwa mu by'emikono ku ttendekero lya Father Anthony Technical and Business Institute e Katende mu disitulikiti y'MPG. Etandika ng'oyagala okunyiriza omulimu gwo, ng'oyagala abantu bakulu oli gw'otungira olugoye mu lumutungira anyume, so si gwe kufuna ssente oba tanyumye mugambe nti akankufunira olulala. Omukulu gwetabyeko n'akuliza ebyenjigiriza mu disitulikiti eyo naye asibiridde abayizi entanda. The only way you can position yourselves and compete favorably is to have customer care and also offer the best. Sharif Sebunya ne Kenneth Nyombi okusakidde eggulo lino ku Bukedde TV.